wakati wa timu ya Netherlands ni timu ya Germany. Germany sobolo kujayo mpira guno kwawe nge kubaba Netherlands golonga 3 kwe kubiri oba goals 2 kwe kubanga manyi bulungi nyo tino omutindo gwa Jean Ruben atenga timu kati kwe imilite si mulungi wankuba denti ne Lucas Podolski ono maseno lefty weta nakwata kale bwabaya imilite mu Miroslav Klose ne Mario Gomez mukuteba naye ayinza okutamyesa bulungi ovola banti ne defense ya Germany nayo si nungi ne ya Netherlands kale ndoza nti bajja kweteba goals naye oluvannyuma era still Germany ndoza nti wakati mukweteba teba okwo esobola okunyigiriza bwetyo nesobola okubeera ng'evaawo nate ngewangu te ngaefunye obubonero bwayo no guno mpira si gwa bubonero mpira gwa kweragani yani na kweraga mutima n'obwe kitondoza nti nno esobola okubeera nga bavaayo nga bwe batyo banafaabo aba Germany bagenze maso n'okwera nga mpozi bawangula omupiira guno ku goal mu ku 0 kugolo 3-2 oba 3-1 semu 0 kuba guno mpira gujja kubera mu golo zinyingi Germany ngaze kuba pozi omupiira omulala Spain ejja kutunka ne Panama nga bwe tugenda maso ogenda maso n'okusinka message yo ku simu ya feya 0782 850 53. Spain egenda kutunka ne Panama omupiira guno gwe labanga ogw'okusaaga nti Panama nafu nnyo obaoliawo mistake nga Uganda nedda naye nno gundi eno Spain etiimu esinza okubeera nga zijikuba zettiimu ezifubutukeyo mu America zijiremeddeko ero jjukira nti juzi weyali akawangula World Cup amatiimu ya Mexico yagenda nebasinka n'ebintu nebitatambula bulungi eri Spain si kye kyokka ne Venezuela ate jjukira nti nno Spain einamuko kati ennaku zino ekintu ki ekitayinza okubeera nga kigitawaanya ttiimu yaabwe tekyalina kiri kasipaka kebabadde nako emabegako mulimu abakoowa abayitirivu kakati olw'okuba nti balina abo abakoowa so omupiira guno gwesigulirako ndowooza nti nojja kuba okoze ensobi empitirivu ey'amaanyi yes esobola okugwangula Spain nga bwe tumanyi nti bajja kusambasambako singa Panama enaatya Spain naye ate konfidensi ya Panama esobola okubeera ng'ewa ku ttiimu eya Spain omupiira mbadde nkola okunoonyereza ku ttiimu eya Panama kubanga Panama einamuko ku basambi nga Pinado onoovuka nno musambi mulungi ali mu ttiimu ya Stundi Artist de la Plata emu ku ttiimu esinga amaanyi mu South America ate nga igolkipa waayo kale no ndowooza nti nekyo kimu experience ya maanyi nnyo ne exposure jazafuna wakati mu liigi eggwanga erya abanafu aba Argentina Panama era still ino omuvubuka gwe bayita Algadona omuvubuka oyo asambira mu ttiimu ya Rio Valladolid wali mu ggwanga erya Spain asobola okuba wa experience eyo ya Spain ate era mpozi n'okuzimba ttiimu ye mpolampola so nga ate kwogatta n'omuvubuka gwe bayita Quintero naye yomu ku bavubuka abakuba in fact yakuba ne Champions League wano juzi bamuleseemu kaawo mu ttiimu ya Shakhtar Donetsk ndowooza nti nekyumwakiraba kakati bw'abanga ali mu ttiimu nga Panama kisobola okubeera nga kiyambako ku ttiimu ya Panama okwatirako naye nga abawagizi ba Spain nga bulijjo Iker Casillas ali mu ttiimu yamwe Miguel Montoya Martin ali mu 2 Alba Jordi ali mu 3 Albio agenda kuba ne Sergi Ramos mu center back Fabregas mwali mu ttiimu yamwe ate era Busquets ne Iniesta okono kojja okugatta attacking trio y'abasajja Juan Mata David Villa ne Pedro golo 5 Spain kwemu Panama olwaleero 0-3-4-5-5 na basinika message mwebalire ddala nga tunaatera okubeera nga mpozi tumaliriza onagambye nti Allan tubuulire Walcott okay webali nyo balide kyonakyo nakola jo wakibuza Sweden 3-2 Bungereza Wilbur Ekawempe bwati obawadde ndowooza ye nagambye nti Allan Balotelli okumukuba akatebe Manchester City tekikose Italy nga ate kwesibidde olukoba Kansala Mbrozi wali Ekayunga bwagambye ate nno nagambye Nasulu kusaidi ye wali wandegeya webali kwereza mbuuza nti Mutumba Bobby yamuyise nze manager Nasulu ate nno uno nabuuza ekibuuzo nti Kansala nsaba mbulireko Fabri Borin wansiki nze coach Sentongo Nabisaru ndoza tegezo wa Liverpool nze wini njagala kumanya Manchester United Manchester United leader mu Premier League bwatyo bwagambye nansaba nkula kula kitoni kya muganda we onauna agambye nti Senfuka Fred Kikalito Sebo Allan jo tewansome dinamba yo gye babipingako ne mpa ku ttiimu nga bwe ziyinza okukola mpozi mbuuza ande Coldwright okusheri nga mbaddawa era buli omu yateebera Manchester United goals meka nze Kikalito Ekawempe bwatyo munaffe bwakyagenze katugendeku katini n'essimu bbiri ngenda ate
ndabe chinamira kusaidieri wankuru kuko baganda bafemu ina mwina abali wano ku program eno ya NBS TV mutumba Martin mwalimu gwanga bamuita kutimye gwanga the cranes and the call yamala mpira akola ku TVM mbungereza atira mpozi ne Dwight Yoku yamala mpira kutimye gwanga lya bwatu nda ya Tobago ne je ali mu gwanga lya bungereza in fact inako ezinamuli langa atandisha okugamba nti agala kupira football ambassador wa Manchester United mu America atira mpozi ne Teddy Sheringham ne je ali yamali zo mpira gwe mu team ezenja okubanga yava Manchester United mu Tottenham nadda yona akirira paka oyagena ne mu Nottingham Forest kalino olwamalirizana atandika okusoma obutendesi eranga yomukuba reserve coach aba team ya Southampton Wanderers abatendeka obwana buli obuto kalino bwe kitu kiri mpozi ndoza checho inamba yange jobi pingako eri 03 MB 22 5 3 2 4 ekyo nakyo bwe kitu kikola ki bwe kiri pozi ngamaliriza munange nyinza okutafuna bulungi kadde kama simu akadde kale kanka yitseisemuko ka music banafa abayimbi bajja kutandika te okunyiga manyi banyiga kakati waliwo engumba zange extra launch tugenda kubera ali wankuluko shilingi 15 mu basasuzi mwina temuli mu bino nti ono mu diplo ono simanya wa bulijjo mwina tugambye nti 15 abayimbi bonna gye bali ku nako okutaano luno miyango jigula okusaawa 8 ogwemisana mutandika okubeera nga mukuba music omutirivu kusaidia engumba zange extra launch munaluweero ng'abakuba akasiki kubanga Bulemeezi ate emipiira gy'amasaza ku weekend ku lwomukaaga Bulemeezi egenda kuzanya ne Buweekula ku final kakati bana Bulemeezi mwenna bemuva eri musookere wali omwana wamwe abakubeemuko ku music ewankulu kuku ekiro ekyo kyonna mukakolese nga akasiki muye munywe awe nenkeera mulinyezi baasi n'emmotoka ez'enjawulo musobole okudde nakivubu ate mulabe ki ekigenda okubeera mipiira egya amasaza aga Buganda agange nga bulijjo yenza Allan Ssewanyana omusajja wa bwino nga bulijjo buli kimu kyonna ekyebyemiza ndowooza nti nno nkikunyumiriza era ndowooza okukuse bulungi ekyemisana akyo olwaleero nja kubasiibula nga ngamba nti nno Faizo Mulinde Uma Lusula Nelson Nyomine Patrick Ocho badde nabo Fabio Borin badde mwerabidde musajja mu Italy kibuzo kyo ndowooza nti nno tojja kunyiga nkize mbulungi Fabio Borin mu Italy Manchester yekulembedde ekibinja angambye okuyamba omwana wo oba muganda wo okugezaako okusitula ekitone kye ojja kunkubira ku simu kwennyini kusindisa message twongere okukwatagana obulungi kubanga tomanya ayinza ofuuka Messi oba Cristiano Ronaldo wenkya Allan Ssewanyana musajja wabwe nga bulijjo tomanya gange mbeere bulungi mwerabi. Next is brought to you by MTN. Everywhere you go. MTN. Everywhere you go.